Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mu dunia muno ekitala ky'omukkiriza kusaba Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ayina endagaano nnyazi yaraganyisa abaana Adamu. Ng'endagaano ezo abaana Adamu bwe bazituukiriza ne Allah agenda kubakolera ensonga nnya. Emu ku ndagaano Allah ze yaraganyisa abaddu kwe kumusaba. Era nga kye yakulaganyisa kwanukula. Omuddu toyinza kutuula wansi nga yakutonda akulaba n'owanika emikono olaba yagamba senga abaakulembera lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum senga abaatukulembera n'abaliwo mu majinni n'abantu bakuŋŋaana we bakuŋŋaanidde buli muddu n'awanika n'asaba kyayagala Allah agamba ku bugagga bwe nnina kyemuyina kunkendeezaako baganda bange tuwangalira mu nsi erimu abantu abavi gwoseka naye ng'olaba sahabawo munno era n'omweyabiza buli kimu naye nga jamaani gw'olaba ng'akwagala okuba ku nsi naye nga yakupulaningira okuyingira kabuli kati abantu abo tetubamanyi tulina kuloopa nsonga zaffe eri Allah tuula wansi wanika emikono mutegeeze ensonga ze obuzibu bwe tulina ojja kuŋŋamba nga mmusabidde ebbanga ensaba gy'omusaba muyeeyo entuufu tuula wansi Allah musuute tuula wansi amannya ge gasome yagamba Allah walillahi lasmaul husna fad'uuhu biha nze Allah nnina amannya amalungi munsabise nagomba anukule waliuziikawo n'owanika emikono n'omutegeeza nti ya razzaaku owaigo Allah nannyini sente agabirira ruzukuni mpa sente wallahi ajja zikuwa mu nsi muno emmotoka zimulengera mu bondi yonna zaffe naye Allah yagala tuzimusabe tuzijjeyo omuddu n'owangala mu nsi nogaa Allah waliwo sheikh omu yagamba nga abapangisa be lwaki abaayi mupangisa wano ne bamugaa tetulina sente n'abagaani abalimba nti ku nsi ya Allah yonna tekuliko oyinza kuzimba ttaka tekuliko oyinza kuteeka nnyumba yo mumuloza abazimba amayumba bo bafaanana batya nabo bantu ngaffe bane Allah alinda tumusabe yagamba nti ujibu da'wata da'i idha da'ani nannukule dduwa y'omusabi yenna senga abansabye tusabe Katonda tula wansi musuute sajja nabbi beera ng'omusaba akusonyiwa ebyonoono byo wanika emikono mu maaso ga Allah omutegeeza ensonga zo bane ensi gye tulimu yeetaaga kusaba ensi gye tulimu yeetaaga kusaba challenges zetu facinga mu dunia zeetaaga dduwa abatatwagala mu nsi be bangi ye wano kungulu akulaga nti akwagala Lukumani yagamba nti nze bimulabanga ebizito nze ewange biwewuka kyokka ate mwe bimuyisaamu amaaso ate ewange bizitowa mu bimulabanga ebizito ng'ensozi ewange biwewuka kyokka ate bimuyitanga ebyangu nze ewange bizitowa ne bamubuuza bebiriwo ebyo ebizito weewo n'agamba nti ye muntu akusekera ng'ate yakupulaningira okufa be bantu be tuwangalira mu nsi muno odiringa naye n'oyagala obeere naye bulungi mukole naye ate nga yakulwana kati ensonga ezo zonna ziizi eri Allah gw'atalina wadde akasaale gw'atalina wadde emmundu gw'atalina wadde musirikale ani anakuuma security giizi eri Allah omutegeeze Allah ensonga zo mugende nti Allah wangu wekitiibwa ekitala kyange ye ggwe mutegeeze nti Allah siina maanyi naye nkusaba songa zange nzikwasiza ggwe Allah siina sente ate ggwe nannyini sente nkusaba ompe ku sente ne bwe tumuwa mugagga ekyewuunyisa Allah bw'atuwa asigalanga bw'ali ate bw'atumma era teyeeyongerako asigalanga bw'ali ayagala tumupeeke Allah nabbi yagamba Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ti Allah akwatibwa ensonyi eri omuddu awanisa emikono gye mu bbanga ati n'agijja mu bbanga Allah nga tamuwadde kyayagala nsaba Katonda ow'ekitiibwa ffenna atwanukule bye tumusabanga ebbanga lyonna baraka llahu fikum wajazaakum llahu khair assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.